Daudi Mpabulungi Migereko yaliko minisita by'ettaka mu gavumenti eno. Ono wabula akkiriza nti abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo basaana batuleera Bugereka ati ng'omusajja gwa Lesso 1 ku nsonga y'okuziika. Abatwala eiwanga, baminisita, ba MP, ba councillors, ba chairmen, kyetaaga bongere kuteesa ku nsonga eno. Uganda bwene bwene mu competition yeeno eriwo enaasigalawo nga kituliikola nga buli kaseera tuli mu mikolo. Migireko nakatakkiriza nti bannayuganda bakyamala ebiseera bingi mu bintu nga bino. Kuba mpeera tuli mu byakuziika, tuli mu byakwantula, tuli mu byambaga. Eziransi esobola kubaawo ng'ebiseera byayo byonna ebimaze mu kwantula, mu kuziika, mu mbaga na kukina irongo. Wabula ategeeza nti olw'oba ogenda okuziika baba kusuubira okubako ne kuwaayo naddala bw'obanga weesobola ng'omubaka wa Paalamenti oba omukungu mu gavumenti nga y'ensonga lwaki basaana okukola mu wiiki bazike ku wiikendi. Perano bino ebintu bye tulimu buli lw'ojja mu kuziika bakusuubira okuba nti olina obusobozi obusobola okuyamba mu lumbe. Aye bw'oba tokoze ozira bwona bana busobozi okusobozesa okuba nikyokolera ku bantu bo nga bafiirirwa mulumbe. Era agamba nti enkola eno singa tekyuka esobola okufiiriza abantu emirimu naddala abo abakola n'amakampuni amagwira. Bajja tugoba ku mirimu kuba abantu be tukolagana nabo naddala ab'omunsi endingi. Bo ekyokufa bakitegeera aye bagabana bugabe kaadi nti omuntu anayita ku lumbe noono bwaba tibakoole kaadi tojja nayo. Mpera ni kwe tubanga tuli kutunda mukatale n'akalala, kwe tubanga tuli kuvuganya mu butale n'obulala aye nga bannayuganda wiiki yonna yonna tuba tugire mu byakuziika omana bumane nti kampani tukolagana nado ensi tetulikolagana nado baida kulekera okolagana ne Uganda. Migerekera mu mativu nti mu mbeera y'okuvuganya eriwo kati mu mirimu bakozesa batono nnyo abandi agadde oyo abeera mu kuziika w'emikolo buli kiseera. Mu biseera bino bye tulimu ebya competition ozira bw'okola mirimu mu ngeri eyo n'osigala ng'okaaliwo abantu bakwerabira bwerabire bakaco ebimuleke ajye maiso n'omulimu omukulu ogw'okuziika ife abali kwenda okuba nga tukola ebintu ebindi tujye nga tulikola ebintu ebyo. Kyokka onakkiriza nti kiyinza okuba ekizibu era eddiini ezimu nga basiraamu nga n'olwekyo wasaana okubawo okwebuuza okw'amaanyi. Aye ne Kenya eri abasiraamu kamaaga kyetaaga tujye kwe Kenya tubone bo abasiraamu bakola batya. Baziikirawo bati baziikirawo kube Kenya wano okuziika kwaibwe kubaawo ku wiikendi kusinga bungi ITD bana kutwalira mu basiraamu obabbe kyetaaga tuweereze ku abakulu b'eddiini y'obusiraamu bajje kwe Kenya baire batukobere kuba kisoboka babbe. Asobe naye abantu obutalowooza nnyo ku ky'obutalwawo bifo ebiwera abasobola okukuumirwa emirambo n'agamba nti embeera ng'eno esobola okusikiriza abantu okutandikawo bizinensi ezeekuusa kukuuma emirambo. Ti gavumenti esobola okuyamba mu nsonga ey'okubona nti tuba ndi mochere erisobola okuuma emirambo kumala ebbanga eryo. Aye ni bwe gavumenti bw'enabanga erigayala n'aba private business wali tutwali nga tuzira A plus twali tuzira funeral service aye abantu babona nga aliwo omukisa ogw'okola bizinensi eyo baatandika kampani gino. Mpeera no buli kitundu ky'ojjamu mulimu kampani edekika ekyegiri kuvaayo. Kyokka onagamba nti wadde yaleeta ensonga eno mu lukiiko lwa minisita era n'agyogerako nnyo n'ebweru waayo yamuleetera akabasa era ekitundu kyali akiikirira oboolyawo ne kimulobera n'okudda mu Paalamenti. Nga bwe nkobeire bandi bubi ino nga nakaleeta ensonga eno osanga n'ebizibu ebindi byenafuna mu constituency. So kikayenda ino okwogera ku nsonga eno nagirekera abandi. Twogeddeko n'abaka ba Paalamenti eno ey'ekkumi ku nsonga eno. Gavumenti yamwe yatunda mochare wano zonna teziriiwo tezikyayina mugaso eziriiwo tezikola abantu bazisasulira omuntu wano mu Uganda asasula omusolo nga mulamu ne bw'aba afudde ate ne mumusasuza. Kati mwakizudde nti abantu bafa bangi mu Uganda naye mwagala gifuula bizinensi. Kuba ntujja kuziika abantu ku wiikendi tikisobokerera kuba facility daife tidikolere yala. Situensa gye nkiikirira Samya Bugwe North tuliraanye Kenya. Abantu bafa abasinga bwe bafa mu wiiki babatwala mu mochare ne babaziika ku weekend Saturday oba Sunday. Naye
kino tukikola lwa kuba tuli kumpi ne Kenya eriye Kenya tuli na malwalira galina facilities galina mortuaries agasobola okukuuma emirambo baba nta babulijjo baleko kibogedde kati nze kyenda bakwena embeera eriwo n'obwavu obuli mu ggwanga n'embeera abantu ensi zonna ebyalo byonna mu byalo emmere bagulangule omuntu bw'afa lunaku lumu nga muziika kubanga ne bwemunaamutereka batajja kudda n'amadiini agenda amalala gayina norms zaago ezirina okubeera nga zirespectingibwa kati omusiraamu takkirizibwa kusula oba kumala bbanga ddene ekenya okuziika ku wiikendi enkola abasinga obungi era ng'abantu bakyenyumirizaamu mu mawanga amalanga Ghana eno ebantu gyo yennyini ebamu n'okuyimba era ng'etwala ekiseera.